neebuuzanga kisoboka kitya abantu ab'enjawulo okwagala. Neebuuzanga kisoboka kitya abantu abo okuwulira emirembe, okuwulira okwagala masekkati gaabwe mpaka bwe nakufuna nagwa mukwano naawe ogw'ekitalo, nagwa mukwano naawe nga sikyasobola kulaba kintu kyonna okuleka ggwe. Nzimbye kinene masekkati gange naawe nti kyenjagala ye ggwe wekka ow'omukwano. Njagala mpulire nti nkulina era ggwe wange. Twasooka okusisinkana saakirowooza nti ebyaddala olibeera wanjawulo, wabula twakomekkereza tutandise okubeera okumpi nga abaagalana. Kaseera kagenze kayita tutandise okugwa mukwano ffembi, nze naawe. Mukwano gwe tulina gwa lubeerera, tegusobola kutuuka munda mu mutima. Mukwano gwe tulina gukunzijukiza. Nange wange oli kintu ekyenjawulo ekindi munda, lwansonga kwagala ebitasangika nange omukwano.